Kyotera Free Production. Kakanikatala lino ebbanga lyondese mukwano, mpulira tekyebeereka, jangu gyendi my loving girl. Nababuulidde nti ewali Yesu teri kigaana. Abadde mugagga nnyo ng'alina ebyobugagga bingi eyo mu nsi, naye asazeewo n'abireka, n'akatono k'abadde alina asazeewo n'akaleeta mu maaso ga Yesu. Kubira Mukama engalo ez'amaanyi. Kubadde ozze era n'oleeta emigugu gyo n'ogiteeka wano, n'akatono k'olina n'okaleeta mu maaso ga Yesu. Sinnamanya nsonga lwaki ozze mu maaso ga Yesu. Kyuka obagambe, obabuulire, obawe n'ensonga lwaki olese ebyobugagga byonna byonna n'ojja eri Yesu. Babuulire. Wazze ku maanyi ga Yesu. Nakubuulidde nti ewali Bayibuli tewali bizibu. Yesu yasalawo okubeerawo era n'akufiirira. Yesu ye mulamu. Bw'obanga ozze eri Yesu, buli kimu kigenda. Byalimu ebiti, byalimu ebiti bannange, byalimu ebiti, byalimu ebiti. Teekamu, teekamu ngende. Omuntu abonyebonye n'obwa. Ekiti wena mpulira emikono. Kola, kola, kola. Naye mwana. Kye bayita olumbe lw'obwavu. Ate bwo bwalumye ffe. Why? Nfa, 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 nfa. Okabbye? Ah, sikabbye. Ojja nako. Naye musooke mulindeko nga sinnatwalayo no luutu. Olwose n'ojja. Tuli ba mukwano oba tetuli ba mukwano? Tuli ba mukwano okuva edda. Kitegeeza tuli ba luganda. Luganda kituufu era. Ekyo nkiganda. Kati mumpulirize bulungi. Nakula nammwe. Nensoma nammwe. Kituufu. Ne mbafunira omulimu wano. Kituufu. Kola nammwe. Kitegeeza muli baganda ba. Ki? Olunaku olwajjo. Kantu kano kakulu nnyo, kawulirize n'obwegendereza. Esebo. Omanyi mukyala wange alina essimu zino ze bayita Zino kibengo, Ezo. kibengo. Papaadi. Bagiyita papaadi. Nze ngimanyi. Nagenda ne ngimubbako, ne ŋŋendako ku kiku network, naye nina abantu be nasomako. Bantu kyabo. Baali baavu muganda wange, naye baafuna kye bayita ssente, naye nga nabo bwe ŋŋenda mbatunuulira steps ze bafollowinga zonna ze zimu ze twayiseemu. Olimba. Baasoma bonna, baakula bonna, kitegeeza tugenda gagawala obudde bonna. Ekyo tekitubala okuwaga. Tugenda gagawala. Cool, saagala. Naye bane bakufuba omutwe naawe n'osinika ebinye. Nabadde ku ssimu, ku ssimu kati olina kuyita mu ssimu, oli mu bambula ekitiiyo ku mutwe. Obadde naawe balese ddi okubakuza sente? Kati oŋŋamba otya nti nabadde ku Naye ssimu? twakulaba omulya kufa obwavu n'ekitawo omwavu, nawe ojja kufa nga oli mwavu. Omwavu aki famire yammwe? Onangira obwavu. Oli Kati gwe oli muki? Onalese ddi? Ono omwavu agenda okuva mu bwavu Zindi, okuyingira era kuva mu bwavu. obugagga. Ntadde waagwo kamale n'okutuula. Ogajjewa, ogajjewa. Ntadde waagwo. Wendi wemuli ate muli banywanyi bange. Bw'aba yalabye sente we ziri, lwaki tetuzikima? Kyabadde aleete tufune sente tugagawane naffe twevuge. Naye boosi ajja tusanga wano gwe ng'ettaka lino sinabadimalawo. Kamalize obuntu bwange buno. Muleeta ekiboozibozi. Kamalize obuntu buno. Bumaleeyo, muleeta ekiboozibozi ekitazimba. Twalayo, twalayo, twalayo. Naye baaba olumbe lw'obwavu yetagala ntwale nga nnyimbamu n'akayi. Laba omugongo oguva mu bwavu, laba, laba. Sindika yinza nokiku. Ekuna waleese embisi. Manya ennaku yo baaba yanguwa, ate ettaka lyakuggwawo. Ennaku gyendimu gwe si gwe si gyolimu. Ono Simon, wamma sooka otusome eddiiro eri gyobaddeko eggulo bairo leero. Ekimanyi nange nerabira nnyo nti eggulo. Ku kyebijanjaalo nange mbireka. Simon, osooka otuwe. Bwe kiba nga kya ddiiru, munywanyi, tuula wansi. Tuula wansi, lyakulira kyayi emirundi nga 10 obaki. Simon, sooka Muleke otuwe. omusajja. We, kakati ate nababuuliddeko ku kyobugagga. Influence, jjukira. Naye kakkana. Nga bwe nakunyumizibwe, nababuuliddemukko wali ku ssimu kye nasanzeeko. Waliwo endagiriro eyawwa we tuyinza okujja obugagga singa tuba bamalirivu. Nze Raymond ku kintu kya ssente, naye under condition bwe tutazifuna. Nedda. Kasita atulimba tadda. We mukulu, soka owulirize ekyange ekisinga. Tubulire, kale tubulire, tubulire, tugenda tutya? Yogera. Tugenda tutya? Ekirungi, tugenda kusinkana wali ewange wetugenda okuva. Tugende mujje nekutiya buli omezi mumala, kubanza okusinziira ku kyenasomyeko kiraga nti eri gye tulaga tunona sente. Kutiya ki? Twali buzibu. Ensawo. Jack, Jack. Gambe jangu nekutiya. Twali buzibu, tugende. Tugenda ddi? Tugenda ddi? Naye singa Otunyuka wano, nze ngenda sooka ewange nfuneyo ekijaketi. Kati mwe kyemuba mukola namwe oluva ewaka okuteekayo akekawungeezi gye tugende. Naye sinangoye. Kitegeeza tugenda genda lwaggulo. Nemwengera musolo, wali buzibu. Nze Olimu abaana atakumanyi naawe. Tugende. Naye gwe. Nzija, nzija, nze kazandikewakankomamangu. Naye sooka olinde male kubuuzaamu ebyaddala. Tunaddamu kangende nsobole okukwata obudde. Naye gwe wa naye singa sizifuna sente ezo, kano akasajja obwavu nga bunumye nga nsenye ettaka, singa sifuna sente. Njala nkubuuza ebyaddala, ono omuyaaye gwe wamwesiza otya? Olowooza tetulimba? Mwezi omulundi ogwo era nga ogende. Mwesiga ku lulwo. Era olwange. Akasana olwaleero kayase. Why? Iweka. Musanze nkuteeze kutya nga ngenda baleka. Munda olinayo ekyeyo? Mwagala gyo okuyingiriza. Bannaye. Olina mukafu? Tuze, tuze, tuze. Tugende. Tugende. Mwebale. Akasana ke katwokye. Okugamba kiri eki, kuba ntegedde kyogenda okumbuuza, yenze yaleeta deal. Okitegeera, bino ebikutiya tubikutte lwakuba twagala ssente. Nze no ndeese na nnene. Kitegeeza ki? Bikke kutiya, tereze kutiya, abantu banategeera gye tulaga. Kitegeeza tunaatera okutuuka Ku kinyuzi. Okusinziira ku ndagiriro tunaatera okutuuka Ku kinyuzi. Wabula kyesimanyi Mbale mundese mukyakaana. Bakulyenvu naye wabula weba ngenda ekyala neŋamba aya. Mbekyala nange nzize nga bwe mbadde ku site noonya ssente, noonya ssente. Nezo kyombutuufu. Olumera obwavu. Simon, kyotukozesa waawo. Naye Simon, ziri eno bigambo bya Facebook. Bigambo bya Facebook, nze nga sirina buuku feesa. Facebook neyokuvaamu. Kakasa Facebook. Tulira amaanyi g'omusaayi. Naye nawe nkwataako. Oba olina sente ojja kubamukwatako. Nyweza amaanyi ga ssente. Naye gwe nga nzifunye kidorini ninga kujinja. Kusobola sente akulabirawo, ojja kusobola sente. Nze nga nfunye sente, ki Ayirini nakigamba dda ngenda kiwasa. Sente newekiba ki Gunatambula. Nalayira. Gunatambula tambula. Nze ku ssente newekiba ki nalayira okufa. Naye gwe layira, naye gwe nkugamba ebigambo bino neno timundeka layira, naye kageze kakuveemu ojja. Eh, amaggwa ganzise. Oh, maama, maama, munindako no. Eh, mukulu, mukulu. Sikyala byenjogera nze. Ah, sooka olinde mbeeko kyenjogera. Mukulu, nkugamba bino, ondaba, ondaba, simanyi nakumanya. Maama, wanditugambye otuleese kututta busi. Nga bwe tutuuse wano waggulu, katuyite bannankulumando abakuno batubuulire. Kati ate olinda ki? Olinda kyate? Zino ebintu byammwe nze byantamye okuva. Omukulu. Omukulu w'embuga baaba. Baabo tebaliiyo n'okubaayo. Omukulu w'embuga baaba. Olaba taliiyo nakubaayo. Ekikulu nze ebintu byansobera. Omukulu baaba. Mutuuse mutya wano mu mbuga eno? Bintu tuzze tubisomako busomi. Twagala kulaba ku Nankulu Mandwa. Nankulu Mandwa? Embuga yiri mujje mbatwale. Lwaki opapa? Nigundi lwaki opapa? Oyo muveeko batukagala sente. Kafaanana obwavu ako. Jajja, waliyo abakwagala. Banaaze bajje bayingire. Kale jajja. Itawo omulala. Ebisiraani ebibi byonna bigende. Bigende ke mutuuse wano ku mbuga y'abajjajja. Itawo omulala. Sembera otya ki? Ebisiraani ebibi byonna byonna bigende ke mutuuse wano ku mbuga y'abajjajja. Abalamula ensonga mufune obweza n'emikisa. Genda. Yingira. Sembera eri munda. Bazzukulu. Ejjajja. Wanjajja. Nga gye muli? Nga gye tuli jjajja. Ejjajja. Mwebale kujja. Kale jjajja. Naawe weebale kubeerawo jjajja. Kale. Ye. Mbalinze ebbanga eriwera. Jjajja ng'otulaba ebizibu bituwuuba. Era jjajja bimaze ne bituleeta. Weewaawo. Ejjajja. Bazzukulu, mwanje ensonga. Ono. Ono. Ayanje ensonga. Kakati jjajja. Ekituleese wano. Mpulira. Tukooye obwavu. Mukooye obwavu. Ffe tukooye obwavu jjajja. Kituufu. Ffe bolaba wano. Bakula ffenna tuli baluganda almost. Jjajja. Tusazeewo tujje otuwonye obwavu. Y'ensonga enkulu tukoze. Y'ensonga ebaleese. Ani abalagiridde ku mbuga yange wano? Jjajja, aliko ku mukutu omugatta bantu. Nze kennyini ne ndabako omukyala nga bamuyita Don Chata. Naye nga Don Chata alaga nti obugagga yabuggyako mbuga eno. Era ng'alaga nti ye ebibye byonna byatereera. Mwana muto, muyise mukyala naye muwala muto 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 muto. Jjajja naffe twagala tubeere nga ye. Tuvuge ku mmotoka ez'ebbeeyi. Mpulira muzzukulu. Ne musalawo mujje. Jjajja. Kale. Ke mmale kukowoola ku bansingako. Kale jjajja. Tweyanza jjajja. Tulyoke tulabe ensonga zammwe. Kale jjajja. Bazzukulu. Lale lale. Lale jjajja. Ye. Nsanyuse okubalaba. Kale jjajja. Ye. Mukulike engendo. Jjajja kale. Ye. Muziyiseemu. Jjajja tuziyiseemu. Weewaawo. Ye. Nga ngenda bakolera ku kye mwagala. Ye jjajja. Temutya. Mubeere bagumu. Ate mugenda kukwatagana. Muwulira? Ye jjajja. Kensooke mbawe ekigezo ekisooka. Ye jjajja. Muwulira? Ye jjajja. Mugenda genda. Ye jjajja. Nga temunyumya na muntu n'ogu n'omu. Kabeere mukazi wo. Okumala ennaku ezi nnya. Oluvannyuma lw'ennaku nnya mukomewo wano. Ekyo ekigezo we mukiyita obugagga mugenda kubufuna. Bazzukulu muwulira? Ye jjajja. We mugaana okukikola temugenda kufuna bugagga. Munaakikola? Ye jjajja. Kale nze ebyo bye byange. Raymond, Raymond. Kyekiriwo nga mulinga abakooyi. Gwe Raymond, mwe basajja ngambamu. Wuta tubanoonya ku site naddala onoonoona. Waleese obumoli bw'omusajja obulesaawo enkuba bwonna bukubye. Gwe Raymond. Raymond mbagamba kiki? Kiki bituuseeko nga mbalaba n'obukutya. Kiki? Eh? Kiki ekibatuuseeko? Luleese biki? Kandabe naawe. Mami, kulikayo. Kulikayo mwana. Sinkwanga ndowooza kuleta ssente, ate ssente ziriwa? Nga tonziramu, ssente ziriwa? Mami, sikutegeera. Mami, ennaku zino tokyayogera. Kiki? Oba omuyite. Simon. Simon. Ndaba agenda bugenzi. Simon si boyfriend. Sayi. Kiki nga toyogera? Simon naawe. Tokola bw'otyo Simon. Yabadde ki? Omusajja muleke takyakwagala. Nyinza kukola ntya? Laba nga akuddukako buddusi. Jangu tumubuuzeeko. Adduse tugenda musanga. Ayinza okwogera. Nange kye kibadde kinsibyawo nga njagala kujja Mpulira nga binsobedde kuba omusajja nga nsimba mulaba na bbaawo omusajja wange. Kati simanyi lwaki akomawo nga tayogera ate nga bamukwano ne bbaawo. Nange nasembayo mulaba na Simon. Wangi? Nasembayo mulaba na Simon n'abasajja abo Ekitegeeza abasatu. Simon yamanyi ebikwatagana ku babba. Kituufu. Sooke tugende tulabe. Nze simanyi bana Omusajja omusajja wange tayinza kuba nga tayogera. Aa. Simanyi nakumanya. Weyongere sooke tugende tulabe akasajja ako. Ate akasajja ako ngenda nakakwatira bulooka. Gwe nnyabo. Nnyabo, twagala tulage bbaawo ku ssaawa eno. Gwe twagala saagala kuŋŋamba kigambo kyonna kyonna kyonna. Kikinga muli bakambwe. Nze kye njagala kimu kyokka kundaba. Kundaga bbaawo. Baabatwala mbu bageze kunona ssente bakomawo teboogera. Kitegeeza ki? Twagala kumanya mazima bbaawo ali ludda wa. Bannange, nze Simon bwe yazze wano talina kye yaŋŋambye. Nnyabo, kati oyagala tukole tutya? Twagala kumanya bbaawo wa waali. Mukazi munnange, Nze nange ky'oba onkolera kiri kimu nnyabo. Kundaga musajja wali ludda wa. Taliiwo yagenze dda. Njagala mwana kuba nze bintamye. Omuntu ne tukola ebyo tukoze byonna ne watavaamu mwana. Nze njagala mwana. Njagala mwana nedda. We wano. Sookayo. Sookayo nze ntyayo omanye ebintu bino. Yingira. Muzzukulu. Nsanyusa okubalaba. Semberako wali. Ogubaleese. Jjajja bannaye twagala luzaalo. Omwana abuze tugezezaako kyonna kye tusobodde n'ebigaanye. Jjajja teri ddagala lyesinywedde naye jjajja omwana abuze. Byonna kalaso k'okolira okwo tumukozesezza naye bigaanye. Kale. Sooke mumpe ekigali. Lufuutwa. Anji jjajja. Jangu. Anji jjajja. Lufuutwa. Anji jjajja. Bano bampeera eddagala ly'oluzaalo. Kale jjajja. Ye. Kaakati bazzukulu lina eddagala mugenda ddikwata oliyenge mu mazzi abeere nga anywako ebikopo bibiri bibiri buli luki buli lunaku ng'anywa ebikopo bimeka bibiri bibiri lya mukyala omulala. Gwe nnyabo, ki ekikuleeta mu mbuga yange ng'oyambadde bw'oti? Kale bazi. Tusanyusa obbalaba bazzukulu. Mwebale kuyita kigezo kye nabawa ekisooka. Mbalabye mujja sobola. Kati tewali buzibu newe mutandika okwogera. Mwebale kuyita ekyo ekigezo, kubanga nga nali mmanyi temulisobola, naye musobodde. N'ekino mujja kiyita. Muwulira abazzukulu? Jjajja. Kati ensonga eyasigaddeyo eri emu. Ye jjajja. Munaasobola okusaddaaka? Jjajja, okusaddaaka kikuba kisinziira. Munaasobola okuleeta wano bakazi bammwe? Nze nja kusobola, nakowa embeera embi. Ate ggwe? Nange. Ojja sobola. Nja kuwaayo ate. Twagala ssente. Njagala ssente. Ate ggwe? Aa, jjajja, bwe kibeera ekya mukyala wange, nze nabalabirawo nga temuube bangu. Nabagamba temujja sobola. Kati yuuyo adduse. Kasita ffe weetuli, ffe kola ku ffe. Mujja sobola. Ffe tujja kusobola. Mugenda kundeetera buli omu mukazi we. Mugende mbeere bulungi. Kale jjajja. Owulira? Sikyetaaga, kyenjagala ennyumba, ennyumba eyange saazimba yabalonyi ba budamu. Tolowooza nti tugenda kubeera mwene ennyumba yo. Tolowooza nti no tugenda kuba nga tetukusasula saawa 24. Saawa 24 agenda kusasula. Sebo, ate Mwami, olandlord yuno atufulumiriza ebintu. Sebo, olwali mbadde ntetenkanya kasente nkuwe. Ani yagamba nti mu nju yange nga sente zakutetenkanya? Naye mwami, wangambye ogenze kuleeta sente. Landlord kakana, essaawa yonna nze ndi kugwa okutereeza, naye mbyagala nnyo. Ekiseera kiweddeko, njagala sente zange. Bwe mbassa ekyo muve wano mugende. Yakafuna. Nava mu bino Enkya tugenda. Bino ebigoye byayambala bino. Kyambana misipi. Naye nse tulaba nti nno ensi embonyabonyeza, naye ate gwe ekubye kibooko. Naye leka naawe okeza mpale yange olaba yalabika yaliko eno wansi. Bannange, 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 Mukomezaawo bizibu byo. Muntambuzizza kuva ku makya, obwedda mbanoonya. Mukitegedde? Bwedda mbanoonya, naye nga mmanyi ensonga lwaki mbanoonya. Mugimanyi oba temugimanyi? Watweyawulako. Okubeeyawulako oba yali sitaani eyankwata ku maaso nga siraba gye tulaga, naye kati okimanyi nti nalengeddeyo gye tulaga, era ng'olwaleero nzize mu maaso gammwe nga njagala tuddemu tufuuke abooluganda. Fukamira otwetondere ku kyewatukola n'otuswaza. Mazima bwe kuba okufukamira, tuli baluganda banaye, temunvaamu, tulina okubeera kimu. Kale Simon, wama tukole tutya? Anti gwe mukulu waffe gwatutwala kati nze nyinza okusalawo nga wooli. Kyonna kitunula aba nga ki, tumale gakireka. Omukazi onamuleeta? Omukazi amazima oba kinaaba ki oba kinaaba kimuleeta. Tugende, yakkiriza. Solagala nenkuwanga yange. Kale kale. Ate ng'ogira. Mukwano, ngendako ku kyaki. Towulira nga ne service yatandise dda? Service yatandise dda, naye olwaleero deal eri eyali okufuna sente ebaluse leero, era kati wengenda neŋŋamba kenkuno ne tugenda abo. Ah, mukwano, naawe nze nsooka ku kyaki, service yatandise dda, oyagala tukole ki? Ebya service biveeko, bw'olaba ngenze nzeka, sente ngenda zirya bwogu. Wangi? Sente ngenda zirya. Tugende. Aha, Ita tugende. mukwano, awo tugende. Tugende ate gwe. Ate mukwano, bwe tutuuka tusooka kusaba. Kusaba nawe, nagambye sente bazitutwalako. Sente kyera. Jangu nawe tugende. Tugende, tugende dda, tugende. Omaliriza. Maliriza mwami. Ekutiya eriwa, ekutiya eriwa. Ekutiya yiino, eno Naye bannange ku ssente totta step. Naye tonimba. Aa. Ng'ebya bulijjo bw'okola. Aa. Ensonga lwaki nkutwala? Ssente ziri eri mpitirivu. Kati kye njagala nkutwale naawe neetikireko. Nyingi. Mpitirivu. Tonimba. Kye njagala nkutwale. Aa, tutwale kano kamala. Ekutiya endala tunagijja mu maaso eyo. Tonkola ebya bulijjo. Oli serious ogenda kunnyambako kwetika ssente? Yiyi ate nga lwaki mwami? Tugende. Tugende kima ssente. Bannange ssente. Tugenda funa ssente mwami kutya nga nze nsitudde bwenti. Ku ssente awo banamaanyi. Ayayaya nga lwaki? Ekikutiya kikwata bwenti. Mmale nkisitule, nkiteeke wano, ntambule ng'omugagga, siringe. Otambuliremu nga bw'ogenda okutambula ng'omugagga. Ntambula bwenti ng'omugagga. Bwenti. Naye naawe nze nkooye, nkooye. Kati okooye biki naawe? Nkooye okutambula naawe, nkooye. Naye luludda Emabega w'olusozi, emabega w'olusozi olulaba, tuvunulako akasozi ne tutuuka awali essente. Naawe, eno wala nabo, Tugende. sigenda genda ye, sigenda genda. Gundi. Ndeka, sigenda. Nnumidde obwavu ebbanga ddene tuyitawo Ŋŋanye tugende. sigenda, sigenda genda. Ogaanye? Sigenda, ŋŋanye. Tugende. Mukazi, mukazi ko. Saagala nze kumanya. Tereera naawe, tereera. Ŋŋanye, sigenda genda, sigenda genda. Saala kumanyira, tereera. Sigenda. Tereera. Ŋŋanye. Tugenda genda. Sigenda. Ye nkaayana ki naawe? Nkaayana. Tereera. Ŋŋanye. Tereera. Sigenda. Tereera. Nkwate naawe. Tereera. Tereera. Ozirise. Obadde omanyi togwa empaka. Manyimu abakazi. Nze ndyoke mboneebone nga gw'oli awo. Saala bintu byakummanyiira. Obwavu mbonyeebonye nnyo. Mbonyeebonye nnyo naye kati sobola kubonaabona nga gw'oli awo. Tulina okummanyiira. N'ebigatto ye byakira. Kaakati obuzibu buli mu kumusitula. Musitudde ntya? Eno ya ssente yeemanyikiddwa. Kati ejja kugendera wano. Ejja kugendera awo. Kaakati kutwala. Genda. Kutwala. Akumanyira. Ndakutwala. Ndakutwala. Muntu obonaabona ebbanga. Obonaabona ebbanga ddene. Kati ngenda kutwala. Obona. Eno nga tetutuuka bannange. Tetulaga ssente tugenda zikimala. Olaba mukwano gwange oyo agenda otuwa ssente yagambye tulantireyo omukono. Olowooza lwaki nzigyeyo empale yange eno? Ene Ekyala. Futwa. Jangu. Sadaka ogirese? Sadaka yeno. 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 Kale, kampite jjajja. Sigenda gendayo nze nvaako. Nze ndeka sigenda gendayo gyontwala nze nvaako. Lwakate nze ndeka. Nze ndeka nvaako. Nze nvaako. Genda yo nze ndeka. Nvaako. Nvaako. Tugende, tunaatera okutuuka. Jangu, jangu, jangu. Ago ge bayita ssente ng'ozaagala. Bingi by'ogumira baaba. Tunaatera okutuuka. Tunaatera. Jangu. Akasente teri agenda kuddamu kukumanya. Ogenda kuvuga. Entoba gye tutobye. Otutuwulira. Sente tulina okulya kiroodi. Teri kuzigaba. Kime togenda kufuna budde lwadde obukola ogenda obudde ogenda kuba obala ssente kuva ku makya paka ku makya kuva ku makya paka ku makya. Wabula ozzaamu amaanyi mwami. Leero guno n'amajja. Muvimba n'akajja. Nakoba obwavu. Nakoba obwavu sagala kumanyira. Lufutwa. Waki? Ebyammwe biibyo. Saddaaka ziwedde. Kaakati kanzite jjajja tulabe ekyokukola. Jjajja muleete. Tulabe kye tuzza. Jjajja muleete. Tegete. Jjajja jjajja. Futwa. Wangi jjajja. Saddaaka bazireese? Bazireese jjajja. Awo nno. Tugende tulabe ekyokukola. Zino jjajja. Bazzukulu. Wangi jjajja. Mukkiriza nti nno zino saddaaka nnamu? Ye jjajja. Mulaba guno omuti? Ye jjajja. Gwe gutwala obulamu ate gwe gugukomyawo. Bwe baba bafu tebagenda temugenda kukola kye nabagamba. Balamu jjajja. Bazzukulu. Wangi jjajja. Katulabe. Kale jjajja. Bazzukulu, musazeewo ebiragiro bye nabagamba? Ye jjajja, ensonga lwaki tuzze. Kale mugenda kufuna obugagga. Tweyanza jjajja. Guno muti gwa laddu gwe gugenda osumulula emikisa gyammwe. Mukkiriza? Ye jjajja. Bazzukulu mukkiriza? Ye jjajja. Bazzukulu, kirabye nti muli bagumu. Twagamba ffe tuli bagumu era. Muli bamalirivu. Mwagala obugagga. Tukooye embeera embi. Twagikoowa. Mugikooye. Olaba n'ono eyali abuusabuusa amaze n'azuula ekituufu. Jjajja kyo nakizudde. Kale okuva na leero bazzukulu muli bagagga. Wow! Muli bagagga. Muvudde mu mbeera embi. Kale mugende mu maaso. Bazzukulu mutuula butuuzi, sente zijja basanga mu bisenge. Ye jjajja. Nga tukeera kutuula butuuzi. Ye jjajja. Bwe biba byakeera okutuula nali nakoowadde okukola. Neweeyagalira ky'oyagala. Ye jjajja. Mbeera bulungi. Ale jjajja. Embeera twagikola ki? Twagigobye. Kama wamaanyi. Naye munywanyi tatuuka. Amaanyi. Gadange. Naye atuuse. Banoonyeza eri ate mwe muli eno. Kikiriwo. Kimwoli? Mwembi. Mbanoonyeza nga sibalaba. Nga tuli wano tukiringira Tuli wano. Omanyi kati ka bizinesi kagenze kagejjamu. Tekakyali nti kali kati gu bizinesi. Gadange simo. Oli wamaanyi. Oli wamaanyi. Kano akasajja okalaba. Omutwe mutono naye gujjuddemu amagezi. Munaye bitambula bitya? Nze ewange sikyasabirwa kubanga business ziri fine. Buli kimu kati ndabira ddala okusinziira ku bintu bye otalina ezijja. Ebizimbe byange bitambula. Kyakabi muganda wange. Baite obugagga. Amanyi ga sente. Tuyingira munda naye bano abagezi balina sente, okitegeera olina okwekoza nosooka okitegeera olina okulabika nti nno sente zivaayo mino zibajjamu. Bano bagagga bannaggaga bakolamu, mukitegeera. Kati tujoge naye mubeere steady. Mwebale kujja, mwebale kuwulira nti twayise nemujja kabaga, nemujja kabaga. Mwebale nnyo, mwebale nnyo, mwebale, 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 mwebale. Mwebale kujja, mwebale kujja, mwebale kujja. Buli omu afune watuula, buli omu afune watuula. Kyakutteyo baaba, kyakutteyo. Mwebale kujja, mwebale kujja, mwebale kujja, mwebale tusabira. Akasente ko mwebale kusabira baaba. Zaala zammwe, zaala zammwe, zaala zammwe. Laba ebyana. Ebyana bireese mu magezi. Gano ge bayita amaanyi ga siringi baaba. Amaanyi ga sente. Oyagala kyana? Tontabaala. Ekyo kyetutte. Ekyo kino. Ekyana nga kirina. Kale kanawe kanumbe. Obaye nange kanumbe na kino. Batuulemu wansi. Kale. Nange tojja kunyigira mutooke, nange no nina. Ate gwe mugagga muna onsaliza. Omwana bwanyala. Mpeereza eccupa eyo. Nange mbadde mbivuddeko era nze mbadde nina nekyendaga nga bino byonna sibiina mu pulogulaamu naye kale ankubiddeko. Bassebo ne bannyabo, abagenyi baffe, bagagga bannaffe, buli awaddeyo obudde bwe okujja okusanyukako naffe, osaana obugalo obw'amaanyi nga gwabwekubira. Gwabwekubira ku lw'amaanyi ga ssente twabayise olunaku olwaleero. Naye mubeewo kuba munnaye mutubeereddewo nnyo, kuba ekitundu kyekimu. Omanyi si kyankukola ssente, naye bw'okola ku ssente buli kimu kikwanguyira. Kati nze omusajja nga akasajja akatono nandiyisedde abantu nga mwe mwenna ne mujja ku pati, naye olw'amaanyi ga ssente mubaddewo. Kati ku lwekyo ndowooza buli omaanyi mukemu azinemu ku lwekyo nga bwe muwanika emikono mugamba Dewi Dewina, nkakasa munyumirwe omuziki n'omukolo gugende mu maaso. Nguguddewo mu butongole. Kyana kinyo kikonda baaba. Laba amaanyi ga pepa. Ekyamanyiga saala zammwe baaba. Bannaye mukakkane, oyo bw'aba asanyuse bwatyo bw'aba kati musanyufu nnyo. Ekyo tokyogerako, kikusimattuse. Bw'aba asanyuse bwatyo bw'aba kati abadde musanyufu, epata enyumye nnyo. Yensonga lwaki ekyo kibaddewo. Pate ebadde nnungi naye akosikategedde. Olulala mujja kategeera. Olulala. Nnyo. Olulala mujja kategeera. Obitegedde gwe sigirabangako. Kitadda ku mpata z'abagagga. Maze maze. Nange maze. Naye pate ebadde yamaanyi naye omugagga abyonoonye. Negwe omanyi kyankoze, ansukumye eri sikatemmenyeke. Bino pate z'abagagga nazo nzibu. Genda tugendeko. Munnange. Gwe papa, buzibu ki? Kakana, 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 kakana. Simo Jackson. Wanje. Kinalabye. Kiki kyolabye? Walabye ekisoko otubuulire. Kyobentya. Kiki? Onkanze. Kimanyi nalabye mukazi wange. Olabye mukazi wo? Biki ono byayogerako? Kiri bwe kiti, omuntu oba omwagala nnyo olwobeera obweyagala omulaba omulabye agamba ki? Yansonzeemu. Akoze ki? Tosobola kikkiriza. Naawe tubuulire. Tosobola kikkiriza. Yankubye emiggo tumwandagana nga nvuddeko yenna yenna tabanga. Nedda, kakana, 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 kulinga weetuli. Naye kati obwo obuntu butono nnyo. Yenze yabatwala gye twajja obusente bwe tulina buno bwonna. Ekyo kintu kiri rahisi nnyo. Ngenda kikwasaganya. Genda kikwasa. Ngenda kikwasaganya. Togenda kuddamu kulaba mukazi wo. Kazi yadde akusisa. Naye nyina we nkatunzetunze awo ne ŋŋamba nti bwotyo bw'obeera ng'osanyusa. Ebyo biwedde. Okimanyi nti ogenze n'otungawo tewali n'omu adde akitegedde. Ge bayita amaanyi g'obwongo. Mbadde ŋŋenze oba nokumbeerako naye Simo, Simo oli mukazi waffe. Naye nono mugumu ekyo bange mwebale okuguma. Mwebale okumbeerako. Oboya. Onkubidde ekipayopayo. Ate ndi bize naye bwe ndabye onkubidde neŋŋamba sijja kukulinza. Tuli baluganda kati nkitegeka naye obutakulinza haliwo kyenkujja netuyinge mu nyumba kikunyole nkikugambeko kuba wano tekikutuka. Tuyingire mu nyumba tuba tunyumiza ensonga nkulu zino kubanga tutudde nga nyinza kubuulira. Nagamba nti nja kubeerawo nnyo. Jamutuona olwaluganda ate fe balina abakazi bakwera abokunywa. Mukulu, ekintu okitadde ku standard. Yadde ekintu kitadde ku standard, ntebe ennungi, TV weeri, motoka weeri, nsula bulungi era osobola kubeera bulungi nga lwena mukyala. Weerabidde, weerabidde endagaano gye wakola. Sika ndagaano era nze endagaano ndi mwetegefu ogivaako. Sika endagaano y'omusa ebyebiki ebyo. Otegeera bulungi, kola bwoti otuukirira ekigambo omusawo kye yatugamba n'endagaano gye wasayininga. Okyayagala okuddayo mu mbeera eri gye twali? Muganda wange, sika ndagaano y'omusaayi. Olaba lutwali ku pate mba n'omukazi nowanda bulungi ngenginavaawo mukazi nga ndabika lowooza byebikwata ku mukazi. Nze ngenda kivaako wakiri nzire mu mbeera eri. Okimanyi bulungi nze okuguma omutima era okukola endagaano nenzikiriza neŋŋuma omutima nagumira ku gwe. Ebintu bya Simon bintamye, tubiveemu fenna. Kati gwe kisanga tona mukazi waka kuba akafaananyi ebintu olina, bintu byona olina, naye tolina mukazi, tolina mirembe. Sente teziri wako wakika, teziri wako kuki, lwaki ozesibako? Matu bw'oleesa eyo deal nenzijukira, tulina okukola n'amaanyi gaffe ne tufuna mu ntuuyo zaffe. Kyekituufu kati. Era tetutawaana namugamba. Ate otugamba waki? Nga kyama. Kyama tubiveemu. Muganda, sayinizi kyama kyaffe. Bameka? Babiri. Kyonkubuulire, ekintu kino natudde ewaka nenkirowooza, neŋŋamba naye mbutuufu kiri kyewaŋŋambyemu, neŋŋamba nti naye mbutuufu omusajja ono olaba yakyogedde. Era naye nekubamu akafaananyi luli twalina abakazi baffe nga tuli baavu, wadde twali baavu, naye nga emirembe oyina. Wagendanga kusayita akasente oluusi nekabula, naye nodda mu makaago omukyala nakulisaayo. Kituufu ekyo. N'olwaleero ekiyumba kikoma eri, naye nga temuli ki. Nti nga tolina mukazi, mbeera nga mbi. N'onyumyako n'omuntu. Katola nti emmotoka gyenali ginaguzeeyo empya eyo, naye kati sina mirembe. Mwana gwe, waleeseeyo emmotoka? Naye nyagizaayo, yakuddayo. Kyo kituufu. Yakuddayo. Abooluganda. Moli wena, tuli wano mpola no, naye tugenze wala nobuuza nakubuuza, tulina ensonga gye tuliko ey'omugundu. Yasimbu. Twala kubivaamu ebintu byo. Wangi. Twala bivaamu. Ekisooka, lula nyina omukazi wange kati yagenda, emotoka nalesa akamotoka kati, naye emotoka tusobola kunyuma nga tulina mukazi, tulina mirembe. Leka twawize ebyobugagga, siganye, tuyina sente, tuyina moloka, tuyina amayumba, tugayina, naye emirembe gibuze. Tulina mirembe. Obeerawo ote nga tulina mukazi? Luli twalina bakazi baffe nga tuli baavu, naye ngaolina omukazi eka ngaekitiibwa okifuna. Olwaleero kitiibwa kikyenfuna? Ndowooza kati oddawo okutta maama wo netaano bono bona obadde lwa sente, ffe tubikooye. Weegomba sente, taata. Kati gwe bw'oba oyagala ennyo sente zo, ng'era owulya sente zo ozaagala, gwe beera ne sente zo, naye nze wenviira wano nkola ebintu. Tugenda kati. Ngenda kuwasa omukyala nga nvudde wano, ate obugagga bwe batuwa obwo Tubuzaayo. buzaayo. Era ngenda kutuukirira omukulu, okozi omuyita mukulu ani? Mukuluma. Fuuta, Fuuta, simanyi fuuta mandu awo, ogenda mwesigaliza. Era mukwano wano we gukomye, sayininga nze wakati wange naawe, omukwano guweddewo kuba twawukanye ekibiina kyetwali. Musayininga wano. Sayininga tuve twawukane. Onasayininga oba tosayininga? Oba tosayininga, ffe tugende. Sigale n'ebyobugagga byo oba gaggawala gaggawala, bye. Mugenda mufe obwavu mbwamu. Leka tugende, olowooza tetu nze olaba ako akasajja, nze leka Nakalabirawo, nakalabirawo. N'okuva mu buto ekirowoozo kyekaali kiina. Sibiddamu nze. Nze bintu ebyo okuva Sibiddamu, sibiddamu, bivuddemu. Okalaba kandika ebuzaabuza. Okalaba gwe. Okalaba. Olabye enkaliriza y'eriiso, kono kalina enkaliriza gye kakaliriza eriiso ne kalyoka keekaza. Mwatutta, temugazale mubiddukamu. Obusungu bwempulira nze kugamba kirabikeko tulina. Aye, laba ono. Abeeno, abeeno, fuuta, si lufuuta, simanyi lufuuta. Abeeno, abeeno, olaba kyenagamba? Olaba kyenagamba? Kati bali ludda, laba kasasiro, laba kasasiro. Bannange, ate kiki? Kiki? Kiki ate? Ebintu bya jjajja. Bitwale eri nga babya jjajjawa. Bannange, mukakkane, mukakkane. Nze okukuba bwemba njogera saala kumalira naawe. Batukira abakazi, tetulina bakazi baffe, batusuza n'emirambo, emirambo wali osuzeko. Ate gwe nawe saala nzojogere. Osirikira amannyo. Ani gwosirisa amannyo? Nze gwosibisa amanyi, nze gwosibisa amanyi, nze gwosibisa amanyi, naye gwamanyi gwe gwosibisa amanyi. Tomanyira nze. Naye tomanyira. Kati tomanyira. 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 Siwa kabi nnyo. Siwa kabi nnyo bawo. Saagala kuma. Saagala kumanyira. Kumanyira gwe. Mbwa gwe. Mbwa gwe. Mbwa gwe. Omanyi gwe kumanyira. Omanyi gwe. Sara, Sara ntwe. Sara. Nze nali nakuwa kasasiro nga zino. Kati mukazi wange yafa, mukazi wange yafa, kati ne mukwano gwange kyoka ne mukama, mukama twasa gwaki. Kati nawe obadde onyombeseza ki naawe? Zuukuka, zuukuka naawe. Yonna mukwano gwange kati ananyiriza atya? Naye kati nkole ki? Mukwano gwange, mukwano gwange takyaliwo ku nsi, mukyala wange taliwo, kati nze nkola ki ku nsi? Ala kati mpulira nze naye neetamiddwa, mpulira neetamiddwa, si bya bugagga. Nze nali nagaana okuyingira mu bugagga bwabwe. Nfunye pulaani, nfunye pulaani. Neetuge bwe nti guno gwe gujja okukola amangu. Guno, guno gwe gujja okukola. Ate kiki? Katonda, maama nnyabo gwe muganda wange. Owaaye, owaaye, Wangi? Tekituuse ku munywanyi wange. We, kibakwanidde nabo bwe bakoze obwakabaka bwaffe. Ekyo kibagwanidde. Tebasobola kwepanka ku bwakabaka. Lwaki muyina empaka? Zino sente sigenda zisobola. Zino sente sigenda zisobola. Ekituufu kiri nti nange mbikooye. Nange mbikooye. Mazima ddala buno obugagga bwe nnina bonna bonna nga nfiiriddwa buli kyange, bo bwaki? Nfiiriddwa mikwano gyange, nfiiriddwa ab'eŋŋanda, mukyala wange namuwaayo, mutuufu nsigadde mu bbanga. Bino biba tebingasa, biba bya bwereere. Nkonyeeko kipayopayo. Onoosonyiwa okukupapya. Manyi baŋŋambye ku kyalo kino gw'osinga okubeera ebya ng'otegeera ebintu by'akayungirizi. Era mbitegeerera ddala. Otuuse ku muntu omutuufu. Badde njagala onfunire omuntu ayinza okugula ebyobugagga byange byonna. Nze omanyi? Kumanyi bulungi. Omugagga omuto ku kitundu. Njagala kutunda byabugagga byange byonna mpulira mbukoye obugagga. Ate lwaki? Anti kubanga nina obuzibu bwe nfunyemu obutonotono bwange ng'omuntu kati gwe nkolera ekintu eki kifunire agula buli kye nnina ku bbeeyi layisi. Kangende ndabe John oyo. Kuba John taguze bintu. Aleete sente zonna z'aleeta naye nkoye obugagga. Kale baba. Nkoye obugagga. Kangende mulaba. Kangende ka. Mwe, Simon, ensujju yaffe gye twasimba wali ffe tugirabewo. Mwe yino nayo yenimuteekako ne Mujje namwe tugende tukyabe enku, nze bajja kunkuba olw'okuba nze mukulu. Soke mulindeko. Nze wennaakula mujja sanga wano wonna nazimbawo. Nze mu bukulu neerowoozaamu nja kubeera mugagga. Mwe nnaabeera omugagga, njagula ennyonyi nga mpakiramu abakazi ow'akabina akanene ow'akabina akatono. Naye mwatuwulire kino we kirowooza. Bulijjo simanyi nti oli mukwano gwange naye obusiru bw'oliko. Aha. Tokimanyi nti nno abakazi be basinga obugagga mu nsi. Mwe ogoloota birooto. Nze Simon nja kukula wano wonna nga nzimbawo nga n'ekisiko kyonna nakijjawo. Sebo, wasiibye otya? Nga teyogera badde ki? Alina ebirowoozo bingi. Kiki obadde ki? Yemmwe, singa obadde mu luguudo singa tebakutomedde. Tubeeranga na birowoozo nnyo bwe bityo. Kuba tuyise. Na bulooka akavubuka ke nasindise. Kabannoonyeze kabasindike wa. Kaŋŋambye buzibu ki? Nkoye obugagga. Oyo okoye ki? Ate ffe tubuyaayaanira bufuna ate mwe mubukoowa. Mpulira nkoye obugagga. Mama w'abaana. Wulira ono. Ffe tunoonya bugagga ate yakoye bugagga. Kati sebo tukole tutya? Nsazeewo nga sikakiddwa n'omutima gwange gwonna. Oli mugumu? Ntunde buli kye nnina. Mukyala wo aliwa n'abaana. Oba bino ebintu tosobola bigula byo nze nzekka ng'abaana bo tebaliwo oba mukazi wo. Gwe atakimanyi nti sirina mukyala lwadde abaana. Kale ebyo tetujja binawuuza nnyo kubinoonyerezaako. Buli kye nnina nsazeewo nkitunde, ensonga lwaki mbayise. Olina ki naki? Ntandika n'essimu eno. Tandika na simu eno. Essimu eno ogiraba? Nagigula emitwalo gyange aga 5. Anti kati tekyali 5, wagigula luli. Mpaamu emitwalo ebiri. Emitwalo ebiri? Mpaamu emitwalo ebiri. Mama w'abaana, awo sigala waffe talina simu. Mpaamu emitwalo ebiri. Nakwati, gamba n'akayumba nkatunda. Nsazeewo nako nkatunda. Kajja kukola naye nga ndaba ketagamu lipeeya. Mumpeemu ze mumpa. Kati tugenda kukola bwe tuti, ngenda kukuwa emitwalo 25. Lwakuba oli mu buzibu. Mumpe ssente, sirina kyakukola. Kya, male gateekamu. Muwe ssente. Buli kimu nsazeewo nkitu. Byonna n'eby'omu nnyumba mbibagulizaamu ku ezo ssente temunnyongera. Ndayira byonna mbibawadde byonna. Obitunda oli mulamu? Ndi mulamu bulungi nnyo. Teyakase? Muli babiri ono n'ono. Ono mukazi wange. Mbalabye. Byonna mbibaguzizza. Teyakaka. Byonna mbibaguzizza mumpeemu ezo ssente. Zezo ssebo. N'ez'essimu ziri okwo. Kati okuva leero ennyumba wano tokyavunaanyizibwawo. Si bwe kiri? Musajja agambye alina ebizibu yakooye. Wakuya obugagga. Nze njagala bugagga ate yakoowa bugagga. Naye dadi omanyi? Obuvubuka obwo ku pate yaabwo naliko. Waliko? Lwe nali e Kampala. Ssente ze bwayiwa. Hey. Bayinza okuba nga baliko ekikyamu. Yogamba wabalabirawo nga tebajja kuwangaza ssente. Bayonoona nnyo kati ssente zonna zonna zidiibuda diibuda. Baali mu ttiimu no stress, obudde obwo. Anka kye nkugambira, n'abaana bo banga obasomesa. Bagambe ekigambo eki, ssente tekwawula. Wabula gye byakomye. Mpulira. Nga nfiiriddwa buli kimu kuba n'emikwano gyange kati zembuyaga ezikunta. Yafiiriddwa buli kimu, naye ffe abali mu kyaki, abagoberezi ba Yesu omwana wa Katonda omulamu, tuli balamu, era n'ebyaffe ebitono bye tulina tubirina mu maanyi agaani? Aga Yesu. Mbadde neebaka n'emirambo. Obadde webaka n'emirambo. Nsobola okufuna sente. Kisazibwemu mu linnya erya Yesu. Babuulire. Pasita, ensonga lwaki nsazeewo okuleka buli kimu nebyobugagga byonna byembadde nyina, zezo sente zembitunzeemu, byebyembadde nsigazizza. Nkoye sitaani. Asazeewo atenderezebwe. Kyotera Free Production Kakanikatala Lino ebbanga lyondese mukwano, mpulira tekyebeereka. Jangu gyendi, my loving girl, 'cause I love you.